After this song, there is some few points I want to talk about it. Basically, like we are doing the people it is strictly for DJs. Boka. Coding Kumbere Rivo, the Kampala. They don't require DJ Boka. That's a swallow with the one. Okay. Juma. Naba mukaga official ja crazy. Topa hapo. Ogenda manye songa lwaki lero katimbe. Ogenda manye kugenda kwogera. After this song, immediately mbadde natandikirawo. I don't want to waste too much time. Ogera ku nsonga eyo. Wabula nja kwongera okwebaza abo bonna abatuwagira ku timu yaffe ya Sharja Cream. Thanks so much for the love and support. Definitely, mbera ngemaze okuddamu okusobolayizinga tuddamu okutandikirawo twakola Juma sharinga. So today I'm talking strictly on DJs. Yakwogera ku mbeerero okuba sigenda balimba nga sisobola kusirika bimazeemu amaanyi otegeera. Okay. You're most welcome. Aliko wenna. Amanya gangu wampita DJ Kim's Fagan, Kim's Production. I'm the DJ by profession. But right now, I'm currently living in UAE. I'm in Dubai, Jembera. So, onakulwa lero waliwo ebintu ebinyiizizza. I personally mukunyiiza tebinyiizizza nnyo kiri awo naye binyiizizza. So I had to come to share with you kubanga ndaba nti it's too much. Ensonga gye njagala okwogerako nsonga si endala. Liz, how are you doing? Oh, ensonga njagala kwogera ku yaba DJ. Nze Kim kenyini kama kwogera ano nina association yaba DJ gye nvaamu e Kampala bagiyita FODA. It is Forum for Uganda DJs Association. Forum for Uganda DJs Association ena association eno yatandika mwaka 2014. Omwaka 2014 no yatandika yatongozebwa mu November ng'ennaku z'omwezi 11 olunaku lwali lwa mukaaga I think. Omwaka 2016 kyatongozebwa omukyala Idi by the time yali executive director Gen Pharmacist n'omukulu yali akyaliko Afandi Kale Kayihura, Hassan Kasinje, abakulu baali bangi ab'enjawulo. Twaliko MM ekabusa omukolo bwe gwali. So netandika association eno y'aba DJ kugezaako kutereeza mulimu gwaffe gw'aba DJ kubeera nga tuli bumu na kubeera nga omulimu gwaffe tuguweesa ekitiibwa. Though nekijja nga kitambula n'okweyamba okusobola okukwata ku ba DJ wonna w'osobodde munno omusika omukono, which was good. Era kibadde kikola bulungi, era kibadde kitambula bulungi, which is okay. Fuda mu kubanga weeri ne wajjawo n'ebibiina by'aba DJ ebirala. There is a association endala bagiyita DJAU, in short, in full bakiyita DJs Association of Uganda.
waliwo Kirinya DJs Association, tulinawo Cal Media DJs Academy, Gongo Records, nyingi nnyo association z'aba DJs ziriwo. Apparently mu mbeera eno eriwo eyaguddewo ya coronavirus ya COVID-19 mu karantini gye tuli mu lockdown e Uganda, ba DJ bavaayo nga bakulembeddwa mu Nimrod actually yakulembera ku nsonga eno. Mouse sharing a video eno era obeeko kuba oli DJ njagala owuliriza ensonga eno. Mu kusookera ddala Fuda DJs baafuna emmere. Emmere eno nti yavaawo omukulu Misa Kisemakula. Wavaayo emmere yavaayo kawunga. Akawunga kano kagibwayo omukulu gwe bayita Dan Kasasa aka DJ Daniyo. Nagenda ne wajaruna nafuna emmere, nagendako ne wafande Kayanja nafuna emmere. Emmere eno bagifuna bagabira ba DJ ab'omu association ya Fuda gye bagabira. Then omukulu Nimrod n'avaayo naye n'atandika omulimu gw'obwannakyewa okugezaako okusakira ba DJ emmere ng'ayita mu mikwano gy'aba DJ. Emmere gye yasookera ddala okufuna yagifuna okuva ew'omukulu Bebe Cool. Bebe Cool yamuwa emmere ndowooza zaali kilo 2 I think. Bwe nazuulira nti zaali 200 kilograms. Me myself personally I had to talk to Bebe Cool. I contacted him, we talked, chatting, and ngamba yes, Nimrod namuwadde emmere yammwe yangambye ebibiina biri. Waliwo Fuda ne Dijao, DJs Association of Uganda. Nabawadde emmere yammwe era alina okukola ki ogibawa. Ne mugaa well, thank you so much. Oba agiwadde Jose kyekiro kabulaza. Ne mugamba baba agiwadde Nimrod, it's fine. Tekina buzibu ejja kutuuka. Makubo matuufu geyiseemu. Bwe nava wa Bebe Cool, I had to rush to Nimrod. Nenjogera ne Nimrod, I'm talking to these people. Timbadde njogera nabo through WhatsApp. Contacting an Nimrod nangamba yes fine nero akuba nti kati kimu ozobudde bugenze kuba na chatting naye around zaali sawa nga 2 eze Uganda wano zaali sawa 3 nangamba tikira buzibu tukikwasaganye nkyane mugamba kituufu naye nze siri Uganda by this time ndi UAE. Ne muganda ngenda gezaako contacting n'abantu basobola okukola ki bosobola okukwatagana nabo ku nsonga eyo. Nengezaako contactinga mu association yange mu committee association gyembe ya Fuda ne baga nti bannaye emmere Bebe Cool gye yatuwadde Nimrod yagambye nkya mukubira amasimu alina kilo 10 zagenda otuwaayo ng'omuntu ezo yavudde w'omukulu Bebe Cool. Tugamba nti yes Zed beerako tovaako neri mubeereko temuvaako. Kirungi nti saawa eno abantu abali mu kujoininga all your DJs and the point I'm talking ziri kumwe ba DJs. So enkere bwe bakubira Nimrod esimu, Nimrod n'abagamba nti emmere yakoze eki yaweddewo. Bwemunkubidde esimu kuba bamukubira around saawa nga 10 ez'olweggulu bwe yaŋŋamba n'agamba nti emmere yaweddewo ne waliwo emmere endala gye tugenda okufuna tugenda bawakweyo. Ntuga which is okay bagumiikirize. Olweggulu ndowooza yafuna emmere yava wa Spice Dana I think yava wa Muswangs Avenue. Bamwa kilo bazaali 6 oba 7 sijjukira bwe nina bwe nabiwandiika. So ensonga y'emmere nejjanga etambula bw'etyo, emmere nejjanga etambula bw'etyo. Nengeza kubuuza abafuda kizibu ki ekiri ku mmere nekireetera ddala obuzibu lwaki emmere tetuuka. Ng'ate Nimrod bw'aba akola press conference akugamba nti emmere ya Fuda na Dijao za association eziri mu mateeka so ba DJ abo balina okufuna emmere, they had to pass through those associations. Fuda yegamba emmere tegifuna. Emmere amawulire gafuluma nti Nimrod yagaba emmere. Ate Nimrod agamba si yagaba emmere, so nekibeera nga kiri awo bwe kityo. Embeera egenze etabuka ku ba DJ ng'embeera eyongeredde ddala otabuka. Ngolaba nti kati emmere ekutte wansi ne waggulu. Bannange njagala nveeyo mbabuulire kintu kino. I'm not here to blame anyone, but njagala nkyogere openly and physically. Nimrod bwe yavaayo okusolooza emmere oba okuŋŋaanya emmere ng'akuŋŋaanyiza ba DJ emmere tegwali musango. Yakola kintu kuyamba ba DJ banne
Daniel bwe yavaayo okuŋŋaanya emmere tegwali musango era naye yakola kintu kiyamba badijje banne. So nandisabye oba nandyagadde embeera eno ekome, kubanga mu budde buno mu bbanga lino eribaddewo jasiri nebbanga lya lockdown, ate kitandise mu lockdown eno president gye yassaawo esembyeyo endala y'ennaku ez'oba ziri 21. Ebigambo bingi ebitandise okuyitingana through wakati w'abantu babiri Daniel ne Nimrod, nti olwaleero bwe ndabye interview y'okuspark gye bakoze ku live wire nga Nimrod ayogerawo uyu natuuse okuwulira. Nimrod yansindikire ne message nangamba kimwana bansibye nabadde mu kkomera, bazze ne banjoola nga baŋŋamba ngaba emmere simanyi nkuŋŋaanya abantu ate nga president yagamba tukole social distance. Ne muganga kibi muganda wange naye kyamukisa mulungi nti Mukama wakoze yakusobozezza n'okola ki novaayo. Nangamba naye kiteeberezebwa okubanga Daniel ye yampendulidde abantu abakoze ki abankutte. Ne mugamba lwaki ate mutuka kweyo embeera nga ffenna tuli badijje mwenna. Lwaki njogera ekintu kino lwaki kinnuma? Ekintu kino kinnumirwa nsonga nti abantu bano abakulu bano bombi Nimrod ne Daniel basajja bakulu mu industry ya DJ, ate bantu bebamu kubazze nga babeerawo nga balina jengeri gye banspirinza abantu bangi badijje bangi ababayigiddeko, ate balina badijje bangi bebaleese enda industry ate nga bamaanyi. Nate kati saawa eno bwe tuba nga twasalawo gamba tukoze associations zino okutereeza linnya lyaffe lya badijje nakwetereeza, ate saa ino nga mmwe abali bwe bali mu mbeera ey'okulwanagana ne bituuka n'okwerangira ebintu ebisongovu, kintu kiba kirungi nga ffe abaagaliza DJ industry ya music ya Uganda okuba obulungi. Ekyo kintu kiba kirungi nti n'ekintu ekirala ekyasinza okunyiiza twatuuse n'okutunuulira nti tulina badijje waliwo badijje be nalabye mbu simanyi beeyukireka, mwatuuse n'okutambula ne mugenda ne mukonkona ewa Vinka ewaka ewa Vinka mbu mugenze saba kawunga. Bannange akamanyiro ate mukakomye, ekitegeera akamanyiro mukakomye. Omuntu bw'aba avuddeyo okuwa abantu emmere nti oba awa badijje emmere si musango, ate abayimbi tebakakatibwako nti be balina obbawa emmere, temwakola nabo ndagaano nti balina obbawa emmere. Baneetukkirize ffenna tubadde tukola katukola mu maclubs batusasula ssente omusaala. Basically badijje ffe abafuna ne ssente amangu ennyo nga naye omuntu yenna yeno bakkirino bakita nafuna ssente, nti olumala okukola bwoti n'abamu ku ffe abamu ssente tuba twazijjeeyo dda nga twakatuuka ku bbaala n'ogenda n'osayiningirawo ssente zo n'ozijjayo n'otandika okukola nga ssente oziina. Dijja asembayo ofuna ssente entono abadde takka wansi wa mitwalo 7 buli lunaku, ng'ekiro nnyo dijja ayinza okuba ng'akola ennaku 4 mu wiiki. Kati bw'aba akola ennaku 4 mu wiiki gattagatta nti ennaku 4 mu wiiki ennaku 2 emitwalo 14 ennaku 2 emitwalo 14, gino emitwalo 2 negiri emitwalo 2 gino emitwalo 2 negiri 7 8 gye emitwalo 32 mu wiiki emu ssente zabadde akuŋŋaanya. Kati omwezi aba alina ssente mmeka? So nja kusaba tuleme omugugu guno gutikka bayimbi kugamba nti be balina otulabirira. Bannange kyanyiizizza nti tebakomyawo kugenda waba Vinka wokka. John Black bamusaliddeko na mu kkubo n'abasuubiza n'abagamba banenja bawo ekyo n'abansobola, aye ne batuuka n'omubuuza ng'ogenda tuwa kilo mmeka, biki byogenda otuwa byogenda otuwa tusuubiremu kinaki. Mukomye akamanyiiro kino bane njagala nkyogera nga dijje munnamu, abamanyi mumanyi abatamanyi it's fine, naye mukomye akamanyiiro. Kino kankibagambe abayimbi si be balina otuwa emmere, ate abayimbi si be batusindika mulimu gwe tukola. Okitegeera DJ Rush ogamba otya? Abayimbi si be balina otuwa emmere, abayimbi si be batusindika mulimu gwe tukola. Twasalawo gukola nga tugweyagalidde. Okitegeera ffe tuli badijje tuli mu kaaba, saino tuli mu kuyombera mmere, tuli mu kuyombera kawunga. Ebintu biri mu tuswaza buswaza nga badijje. Imagine luyale DJ tandika tukusandika ogamba tuyombera kawunga. Mutuuse n'ogamba nti gundi yagenze ku poliisi
nti yagenze ku police oli bagenze musiba lwa kawunga ochegeera. I'm seeing different groups of DJs gondi WhatsApp groups zendi mu nyingi naye ebintu byemukola bitandise otuswaza bannaye nga ffe ba DJ tetulina bwe tukeera ku makya awuliriza nti tuli awo tuli mu kuyombera kawunga. Nimrod ne Daniel bwe baba basalawo nti bagambye nti banoonya emmere baginoonyeza ba DJ tuleke bateeka ate ku pressure ochegeera. Wano nalabye nina WhatsApp nendaba nga ne Daniel ochegeera bamutadde ku pressure bamuga twagala mmere chairman Nimrod yennyini nze ansiba nsindikira amasina nga kimwana uliza abasajja bintu bagamba ne kati saawa eno twefudde abantu abasiru tuleme kulowooza nti tugenda kujja mbayimbi kawunga. Omuyimbi bw'aba tuwadde akawunga it's fine, it's good, aba kikoze kuva ku mutima gwe ng'akyagala. Nina ne voice notes ezimu ze nawulidde ne WhatsApp voices ezimu ze nalabye nga mugamba nti abayimbi baba tebabawadde mmere mugenda kulekera okuzannya music waabwe. Please, this is I'm giving you an advice ochegeera goba tozanya music we muleke ochegeera akakajanja mukajja wako gamba mbu bwana batabawadde mmere mugenda zanya music we kati ye gomuwadde ki ene mmere temwina nagisaba bayimbi kamba soke mbabuze ekibuuzo tulina ba bosses betukolera ma clubs ma bars bo batuwadde ki ebale zisinga ezimu kufe zitukola zetubadde tukolamu Kampala badijja abasinga zemukolamu Kampala zina contract ne DJs nga mubakoledde okumpi omwaka mulambe emyaka 2-5 emeka bala kigoji walabye yavuddeyo nesituka negamba nti kana akawunga kaba DJ bakakoledde ebbanga ddene ochegeera naye muleka kuswaza amannya g'abantu muleka kuswaza abantu nti muli mu kuyombera kawunga akawunga akamugenda ne mukawulira nti oli omuyimbi atuwadde kilo 10 gwe nolowooza nti kilo 10 akawunga kangi nnyo. This is just one bag ensawo emu bweti kati bwebala ensawo emu kilo 10 buli muntu buli DJ natwalako kilo 10 abantu 10 buluza akawunga kaba kakyalo kilo 10 ziba zikyali kati seberezera kilo 7 those are 70 DJs. Yazi wazi wendo kilo 7 yola benga yazida kanta namba obusawo kilo 10 luba buwendewo na isa weno omulimo obuzibu mubutadde ku Nimrod obuzibu mubutadde akazito mukatadde ku Daniel nti bana abasajja mubaleetedde obuzibu sayino mukubaleetera obuzibu batandise questioningibwa ebibuuzo. Aba basajja I'm sure 100% because most of them I talk to them and even most of the artists nematini beta asobola okunjulira nze kenyini manager wa Dikeze nena kozi noyogera naye nga yakamala okupostinga kuba abantu asinga twogera nabo bakimwa kenze embeera gyali musinungi bikibi nekimugandika naye bwe mboterezeza ojja tulowoolezayo munaye kyobolowoolezayo batabanibo mu mbeera ffena gye tumanyi kenzo gyali akutte miliyoni emu n'agisindikira Nimrod ochegeera naye ekintu ekiri mu kusinga okunnuma nti mutandise questioninga abayimbi mubaga mwagala buwunga mutandise n'okuleeta akamanyiro bwe temugenda zanya music waabwe mbabulirako ekintu kimu badijja abali mu kukola luno olugezigezi fe abali mu kukola luno olugezigezi tuli badijje b'e Kampala tuina district Uganda tuina districts nyingi because we have even 5 regions akawunga kebabadde bagaba kabadde kagaba mu region emu it's only central region so babadde bakawa central region embali babadde tebafuna kawunga eastern region tebafuna kawunga badijje bayo nena tubamanyi bali mikwano gyaffe gye bali nange nnabe njogera nabo waneno ku simu ochegeera western region basindikangayo konti kilo zino 10 ba kilo 2 zigenze embalala western region tuina northern region
waliyo ba DJ la fena tubamanyi bikwano gyaffe abali yabazanya music 1000 region tulina ba DJs bangi ba playing a music wabana Uganda tubawerezanga ku mmere nembo basirise tebekalakasizza. They are not even posting anything. But you guys, whenever you Kampala, I'm sure 100% mumukola n'okubasinga. Mukola n'okubasinga abali nekati sawa eno mutuleseeko akababba n'akamanyiro. Kino ngenda kyogera nza nyigire oba nkyawa no problem. Naye njagala tubagulira amazima. DJs tetukerangako ku macha nti baina tukolerera bukolerezi. Most of us we have family. Tuina family, tuina abantu betulabirira. And tubalabirira okuva mu being DJ sente tuzijjambwa DJs tubalabirira. Naye saawa eno mumulesa olugezigezi mu town Facebook mugimazeeko emirembe you are posting Nimrod yabbye emmere, Daniel yabbye emmere. Banange Nimrod si yakuyigiriza ebidongo, Daniel si yakuyigiriza ebidongo. Mbadde mbasaba bwe bafunya akawunga ne bakubira essimu oba n'ofuna chance n'ofuna akawunga well and good katwale kalye. I'm talking this because ne bwe nkulaga saawa eno message ya WhatsApp messages na WhatsApp sa enamba za iziri satu neza Uganda bili ne Dubai je nkozesa ne ku Facebook yange. People they are sending me messages seriously nina ne voice note ero omuntu ankubira essimu nangu nanga amwana muli bambwa n'ekigambo kyogede saga kyogera muli bambwa nnyo mwana nze temunampa na kummere se muli mukulya mmere neffe temutulowooza. Imagine kati mpuliriza voice note ali mukunvuma nti ffe tulya mmere n'akawunga sinnakalabako simanyi nakaveera mu kali okuleka benda bakuwa ku Facebook ne ku WhatsApp bansindikira. Naye kino njagala kibagamba nga kibabulira mazima baganda bange badde tuve mu mbeera ez'okweswaza. Era mwe badijje abagenze simanyi ne mugenda ewaba vinke ewakambu mugenze konkona kunona mmere mbusime mugenze kunona mmere bwe mwamaze ne musalako John Black mu kkubo mwawonye nti zisibera wa vinka wakana yeze embwe za zinawulidde ziboggola nabadde ngenda zibateera akakajanja mumbadde mukola sente za mumbadde temubawa sente okyegera bana bayimbi sibe bakama bamu. Kino ekintu kye tukola kuyambagana. Kino ekintu tukola nti omuyimbi omuyamba tomuyamba era naye takuyamba. Okyegera nti abayimbi bangi nnyo batazanya music waabwe. Kati natunulidde omukulu Pastor Wilson Bugembe yakutte emmere n'abawa n'akwata ne sente enkalu n'atuwa badijje. Naye njagala twogeze amazima wano badijje bameka abazanya music wa Pastor Wilson Bugembe mu session zammwe mwaba muyina bameka abazanya music waabwe. Okyegera on top of that ne mabega ojuzi nalaba Lydia Jasmine avayo n'abawa kilo bazaali kilo 2 ne mumwogerera ebigambo bingi nnyo nga kumugase ne media zedala zonna ezakuba ne zoogera. Ekyo kyasobodde obbawa gwe mutima gwe gwamugambye nti kyabasobola kyasobola obbawa. Bannaaye kino nkibasaba busabe mulekera akamanyiiro n'olugezigezi. Mwena mmwe badijje abagamba nti mwagala kawunga abayimbi balina obbayamba babawa emmere. Gwe ku bbanga lyozanyidde music we kuba ozanya music we abantu tebamunyumirwa mu bbaala management y'ebbaala nekusasula omusaala. Gwe ddiri wali okutte ku musaala gwo n'ogulayo ne bweba tray y'amagi nti ya mutwalo gumu 12,000 n'ogitwala ewa Bebe Cool oba n'ogitwala ewaani. But right now you are questioning Nimrod emmere eriwa. Nimrod talina dduuka talina katale. Oba oyagala osobola n'okugenda ewe wakajja kukulaga ntalinayo mmere. Daniel mumanyi musajja wattu family ye wakanjimanyi alina family nene etabeera na wakanti ayinza ye muntu wagwe actually ye muntu gwempako n'obujulizi ayinza n'okumala ewiiki namba nga talidde waka mmere. Nze bbanga lye nabeerako naye nga tutambula tukola tutya nga talina waka mmere nga tamalina byawaka wabula nga akola bwa kusindikayo mmere. Kati sene mulimu bakwekininga nti babbye emmere babaganye obbawa emmere. Kino sigenda balimba sigenda kukola kinzi sina gwe ngenda kuttira kuliiso kuba nze sina muntu gwe ngamba nti DJ njagala nze togenda zanya music wange kuba music gwenzanya si wuwo.
Nzija kwogera kino kintu kwegula naye just njagala mbagambe kintu kimu nti mubeere n'amagezi agategeera. We have been working. Ekintu sano kye tulina okwebuuza nga ba DJ nti mu situation eno bweti eriwo ki kye tuyizeemu oba ki kye tufunyeemu mu eno embeera. Nze eno embeera saagisanyukidde kuba nti nange famire yange egikosezaamu n'emikwano gyange ne baganda bange, naye ate bwe nzira ewalala nagisanyukidde. Reason being ntya nti etuwa ekyokuyiga nebeera nga wake up call nti etuwa ekyokuyiga kitya nti gye tuva ne gye tukoma omuntu yenna yeetaaga okubanga ne saving, nti singa twali twasevinga sente nga tuze tusevinga akasente kaffe mu mpola mpola, tewali badde nabudde bugenda mukayanira buwunga kilo 10, akawunga kagula siringi kilo eri ku 200. Ochegeera omutwalo gumu olinamu kilo z'akawunga kilo 5, that means emitwalo 2 ze kilo 10. Otaddemu transport, olinye boda okuva ekireka oze Makindye, boda ekulese Makindye egenda kuzaayo ekireka eyagala omutwalo gumu 12,000 boda, oze kukima akawunga ka mitwalo 2, that means okimya akawunga ka siringi 8 naye nga ate okimya eno siringi 8 otaddemu omutwalo gumu 12,000. Tukozesa obwongo butegeera. Nalaba n'omuntu omu ku matooke Spice Dana ge yabawa bwe yajja okunona amatooke, actually yanona amatooke yasindika na boda n'abawa ennamba y'essimu n'agamba ye DJ gundi ajje Makindye, ne bamutika ebiwagu bamu ebiwagu byali 3, enkota bagisalamu endowooza emirundi 2, ne bamuwako hafu, yaliko ebiwagu ndowooza oba 4 oba 3, boda n'egimutwalira n'ayomba nnyo nti yali ayagala nkota nnamba. Kati enkota nnamba gwe ssebo oli muntu omu, badijje tuli badijje abali more than ndowooza tugenda bw'oba ogasigasi tuyinza okuba tuwenda ne badijje akanaana abali mu Uganda, naye kati gwe omuntu omu oyagala enkota nnamba nga wano nkujjukiza nti baganda baffe abali e Masaka badijje abali e Masaka tebafunanga ku mmere, ab'e Kampala tebafunanga ku mmere, ab'e Mbalala, abaawe Lyantonde, obwawa Eastern Region, Northern Region tebeekalakaasiza, tebavuddeeyo kuyomba. Naye ffe badijje abali wano mu Kampala wakati wano bwe wati, just Kampala wano, just wano division is Nakawa, Lubaga, Biki, Makindye awe wati awo, just ezo division ffe abali mukayanira emmere, and on top of that mu bintu by'emmere tutuuse na kusibisizaamu bannaffe egenda mu makomera. Nimrod yavaayo akole ekintu ky'obwannakyewa mu mirembe asobole okutaasa ggwe. Dani yavaayo okukola ekintu pressure gye mubataddeko yetuusa okuleeta embeera eno yonna. Ebintu bino bibagamba badijje mutuswaza. Nze kimusinze nina ennyo era siina n'ate sisobola kukola bintu byakuba kutandika kuyombera kawunga. Mutadde ku bayimbi akazito mubatandise n'obadde bo tebakola. Ochegeera ffenna njagala tukkirize ffenna tuli ba contributing a music industry, but all of us we are benefiting in it. Because nenda kubala nenzanya music, they pay me money. Music nzanya wa muyimbi, that means I'm benefiting from muyimbi. Ochegeera naye ate bw'aba asobodde n'akwata kyakwata mukunja muganda wange ogamba otya, bw'oba asobodde n'akwata kyakwata nti mukunja akutte emitwalo 2 abagulidde emmere, yes fine, zaasobodde zaayina, ne kati ne mumuddawo ne mutandika omumusaba nammwe mufuna omusaala. Nammwe ku badijje mwenna ani yakozeyo ekintu ky'okuswala n'agamba nti kale kanguleyo ennaanansi 2 nzitwalire omuyimbi gundi nzimuwe nange mbeere nti mu mbeera eno eya kalantini namuyamba ne muwayo ennaanansi 2 gwe oli mu kusaba ssente akugulire emmere. Nabagambye nti ekintu kimu, tulina amabaala gye tubadde tukola batusasula ssente, ebbaala gye tubadde tukolera ze tukubira music Monday to Sunday, baala ki yavuddeyo neegulira badijje emmere oba neekwata emmere nega nti yo mugitwalire badijje. I want to give an example. Levikson yasindika emitwalo gyali 5. That is the money Nimrod ze yaŋŋamba ze yasindika ku Sumie.
emitwalo 5 bannange apart from ng'ogyeko olimba lwa nnimiro olwa Levikson turn the replay njagala muvi wa DJ mwogeza amazima ani azanya music wa Levikson omulala and even right now I can ask you limba kyo olwa Levikson naye yavaayo n'akwata sente n'abawa ochegera. And you guys, the one you are complaining, you are the DJs of a government, you don't play local music. I know them, but because tusirika naye kino njagala nkibagambe bwe tuba ffenna twagala okuba nti tulina ettaffaali etuusa ku music industry ya Uganda, tulina okuba nga tuli ekintu kimu. Nyamba nkuyambe. I want to give you some piece kujane y'omuyimbi ojayitamu okutuukaawo. Asasula studio ezannya ja recording oluyimba. Asasula ba backups ba recording. Balobudde baataddemu nga recording oluyimba olwo. Oba sente zateeka mu video. That means just okola production y'oluyimba okuyimirirawo. Nti akoze production y'oluyimba lwa Chameleone, nti production y'abaaliwa weeri, akoze production ya Gunsitula weeri, agitaddewo. Production yo keyinza okugwera miliyoni nga 8. Production y'embwetu ya luyimba lulimu 8 million. On top of 8 million, the one has made in only in just one production. Tekuli promotion. Asasudde radio, asasudde TV, asasudde chiwu, wanabawadde. Yes. End of the day, nolimba mukazi wa musajja atwataddemu sente luganya okukola. Mwe bennyini muluzize muganya oddukuba. And I'm talking that I'm giving an example of Mulangira Suuna. Yajja nayogera emabegaawo mwangu bamukyayira ku nsonga y'abadijje okuweka backpacker. Someone edited that video n'atemamu that clip akokokakokka napostinga that clip. Nze kennyini I personally nenkubira Mulangira Suuna esimu nemugamba ngo obadde otegeeza ki okwogera ensonga eno nagamba kimu si bwe kiri ensonga eri ABCD. Nasigala nemerako ku nsonga nga njagala kumanya ekituufu kyabadde kinenkubira ticha yali producer program yali host wa program. Nemuga ticha njagala kumanya nsonga ya Mulangira Suuna kiyalangidde ba DJ ABCD nanga asibwe kyabadde. Ticha netugenda kubukedde nampa program. Nendaba program nemanye engeri gye yavuddewa gyatuuso kyogera. Musajja tumwamuze ne muganuzanya music we. Nze kennyini n'abadijja abalala bonna abasobola twamukubira esimu nemuga atofaayo gugumingeza kiwemu obudde kijjattereera. Suuna musajja tu recently mbadde nene Dubai gye nalabira Suuna nga afukamidde n'okufukamira mbu ali mu kwetonda. Muyimbi wa Uganda. Saawe ne yakutte ne ssente n'abagulira akawunga. Enkyagenda kukola project empya agirelease nga agite temugenda dduzannya. Mugenda ddugoba naye ng'ate akawunga ke mwakalidde. Andisaino mulimu bateeka ku pressure babagulira obuwunga. Era bawadde mutandise n'okweshoninga. Mwalaba ni mulodinga bamuwaddire $7. Emulooza $7 ndoza zirimu emiliyoni 10. Mwatandise n'okubuuza forex bill gye yazicengisiza mwagala okugenda okubuuza mufune ne receipt bwe yazicengisiza. Mulooza $7 ndoza afunyewo kawombi. Mbagulidde ekintu kimu. Ogenda n'owulira kilo za kawunga nti kilo tumuwadde kilo 7. Nolaba akawunga nga bakatise ku kadayana ekitanda kijjudde kilo 7 eza kawunga. Buli kasawo kalimu kilo 10. Kola byawo ze kilo 7 bwe busawo 10 bwe busawo 7 be bantu 7 just abantu 7 nga batuta akawunga kilo 7 ziwendewo. And end of the day you start complaining mwagala buwunga.
mbabuulira nga mbalabula ga amalala n'olugezigezi mu lugyeewo. Mbabuulira ebyo mugaa temugenda zanya music w'abayimbi okuba tebabawadde buwunga, mulekeeyo omuzanya. Kitsoka ekyo tekirina buzibu, mulekeeyo omuzanya. Naye namwe mbadde mufuna ssente zammwe nga muzirya mwekka, teri abadde abawa. Ekintu kino nze nkibagamba, omuyimbi bw'aba asazeewo n'akikola mu mutima mulungi, yes, we appreciate that, tukisanyukire tukyagale mu mutima mulungi. Naye lwaki otuuka n'okugenda ewaka w'omuntu ng'ogenze ku kikomera okunkono oyagala bakuwa emmere? Temutuddako busiru nakamanyira obukopi bwa kika bwekityo. Simanyize pulezidenti w'abagundi eno ekireka tugenze waba vinke ewaka n'alemera mu nnyumba ku maaniino nga mugenze ewaka mugendayo nga baabe. Ewa vinka wali okimanyi okinga walaba ku TV Swangzabe yakwata emmere y'abadijje n'egibawo. Ate muyibe nnyini mwogera statement ey'ekisibo ekitumbaavu, mutemugenda kukubira Nimrod simu, temujja kugenda kunona kawunga ke. Lwaki muduka okutuuka ku mbeera eyokutuswaza nga badijje? You were spoiling our name. We had fought for this name for a long time. Ne muli mutuswaza muli mukuyombera buwunga. Segera abayimbi sibe bakama bamu, mugende eri gavumenti mugisaba akawunga, ye kulinako obuvunaanyizibwa okuwa ekyokulya mu sizoni eno kuba yeyaggalawo ebifo by'okoleramu. Segera ate gavumenti si yeyagaana okusevinga sente. Segera sevinga sente zo toddamu kaabira muntu. Nego muli mukubira abayimbi amasimu twagala sente za kawunga biki mubatande ku pressure. Sigala balinde kintu kino kinnuma ne mute temukomyoko ne mutekako neteka ntemugenda kuddamu zanya music waabo olw'ensonga mbu tebabawa sente za baganye bagulira akawunga. Kino kibagamba nga sikisa oba temumuzanya mulekeeyo. Segera nete mugenda kutuuka ku bantu bamalako mirembe, n'abayimbi nabo bantu sente zibabula nga bwe zibabuze mwe nammwe. Era ye bw'oba olabye nti asobodde okukwata n'aggulira kira 5 naye yasevinga alina bye yeerekereza emabega wali n'asevinga n'asobola okutereka ezo ziggulidde kira 5, ne gwe omusaala gwo gwonna gw'obadde ofuna ng'ogulazeeko. Ekitegeeza mwatera nabbakubira mu masimu nti mune mu nnyumba batugoba. Badde njagala sente za rent. So today sagadde kwogera nsonga nnyingi. I had to tell you that live zange sitera kola nti nkola buli lwakutaano, live yange ngikola lwakuna lwokka obudde bwekiro. Naye ekyo ekintu kinnumye okuba nti mwatuuse okusibisa Nimrod olw'okuba nti yabanoonyereza emirimu gamba yabbye akawunga. Nekinnuma kuba nti mwatadde Daniel Kazito abanoonyeza emmere. Daniel bw'anaaba asobodde obafunira emmere ajja gibawa. Nimrod bw'aba asobodde obafunira emmere bw'oba afunye good and well, thanks to God. Bw'aba tonafuna also thanks to God. Just leave it as it is. Kalas. Ekyo kiveeko, wait it for the next time. As per now, I'm going to share even this video. Naye mbabuulira akakajanja mukaveeko mukole nga musevinga sente zammwe. Next time temujja kudda kumala kubayimbi mirembe. Oshegera ndowooza n'abaana mulandira basulamu batwala gye bali. Right now I sign out.